Abayizi okuva ku ttendekero lya St. Kizito Technical Institute bakiise embuga ku Bulange Mmengo nga bano baleese n'oluwalo. Bano okujja embuga babadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe John Mpoza wamu n'olukiiko lwe. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda Ssejjengo Beckham yeebazizza nnyo abavubuka bano olw'enteekateeka eno gye bakola buli mwaka. Bw'atyo akubirizza abavubuka bonna buli muntu afeeyo ennyo okuwagira emirimu gy'Obwakabaka kubanga ebikoleddwa gavumenti ya nnyinimu birabwako. Tubeebaza olw'enteekateeka eno ya buli mwaka nga bannankobazambogo bakiika embuga ne baleeta ttu obw'oluwalo lwabwe. N'olwekyo tukubiriza era tukuutira abavubuka bonna mu matendekero aga waggulu wamu ne masomero gonna nti nno guno omulembe gwaffe. Buli muntu kyalina ky'asobola okuwaayo asobola okukireeta okulaba nga tuyimizaawo Obwakabaka. Wabula wano w'asabidde abavubuka okubeera omumuli mu kutambuza obubaka okuva embuga okwewala bannakigwanyiza abavvoola Obwakabaka nga babungeta n'amawulire agataliko mitwe n'amagulu. Fuba okulaba nga baba intabiro y'okutambuza obubaka oba buvudde embuga eri bavubuka bannaabwe. Okwewala bannakigwanyizi abatandise okukyusa obubaka oba buvudde embuga oba okutandika okuteekawo ebyabwe ng'ekigendererwa kyabwe ky'ekyokulaba nga banafuya nnamulundu. N'olwekyo ng'abavubuka guno omulembe gwaffe tulaba abavubuka bano ne bafuna obubaka buno nabo ne babutambuza kijja kuba ky'amaanyi nnyo. Akulembeddemu abavubuka okuva ku ttendekero lino John William Mpoza agamba bonga abayizi okuva ku St. Kizito Technical Institute basalawo buli mwaka okutuusa oluwalo lwabwe embuga okuwagira emirimu gy'Obwakabaka kubanga kibakakatako. Abavubuka bwe tujja eno tukyalako e Bulange tufuna okusomesebwa okw'enjawulo okugeza tufuna okusomesebwa okuva eri bakulu baffe abatuula eno waggulu abatusingako okumanya ku Bwakabaka. Bannange naddala abawala okwenyigira mu bukulembeze okuba mulimu ebyokufunamu bingi n'ebyokujyamu bingi. Abaana okujja okumanya Bwakabaka bwabwe era n'ebika byabwe n'okwongera okumanya ennono eya Buganda. Tone Kitenda, BBS Terefina. Webali nyo Tone Kitenda okututuusaako eggulire eryo.